Obufumbo kya kitiibwa era kyava eri Katonda. Ne bw'oba nga wafuna omukyamu, funa omulala. Togamba nedda nedda, kaakati nze ndowooza emikisa egyange ejjajja bubi. Nedda, mu nsi muno Bayibuli egamba nti principles, buli anoonya alaba. Osobola okunoonya, omuntu bw'aba anoonya, nze nanoonyaako, naye bw'oba onoonya ovaayo ng'oddugala. Ani yali anoonyezaako ekinusu kye nga kigudde? Onoonya oyo onoonya n'oddugala ng'onoonya. Bw'onoonya kitegeeza kyoyagala tomanyi wekiri, osobola ofuna ekifaanagana nakyo. Bw'obanga olina edduuka ne bakusimba ekicupuli ky'etaano, togalangawo dduuka. Osobola ofuna ekicupuli, ekicupuli kyekiraga nti oli mukozi, bakuteze n'ekicupuli kubanga oli mukozi. Kati togalawo bizinesi. Come again. Si gwe abaaliko ekikyamu. Sitaani yalabye ng'oyagala gaggawala n'akutega ekicupuli. Toga nti mpanise, sikyaddamu kunoonya ssente nze. Ah, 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 ne bweba mmotoka bwefunanga accident, funa endala. Bw'onoogaana ofuna endala, era eyo gy'ofuniddemu accident bagenda gikugyamu ng'era bakuyingiza mu mmotoka. Ntegeeza mmwe abeesiriwaza, sikyaddamu kufumbirwa, nale ntomera omuyaayi. Ani yaga nti ensi ejjudde bayaayi? Omubuuza emmotoka ogyagala? Ye wali okimanyiko nti zifuna accident? Ye okimanyi nti ziggwawo ne zitta n'abantu? Ye era okyayagala emmotoka? Nti ye. Sitaani bwe busiru bwe bwabayingizaamu, n'okyawa omwami oba n'okyawa omukyala n'ogamba siddamu kufuna mulala, naye ng'ate emmotoka ezimalawo abantu z'oyagala. Ani yagamba nti emmotoka eriko empeera mu ggulu? Ekiriko empeera mu ggulu bufumbo, kubanga Bayibuli ega nti alaba omukazi alaba kirungi era afuna okuganja mu maaso gaani? Ga Katonda. Olinayo olunyiro ga nti alaba emmotoka? Mbuuliza akuliraanye. Alaba omukazi, Proverbs 18:22, Engero 18 olunyiriro olwabiri mu ebbiri. Alaba omukazi ow'okufumbirwa alaba bulungi, afune alaba ekintu ekirungi era afuna okuganja mu maaso ga Katonda. Kati mutuyambe nammwe bakazi mwe abagamba nti Yesu jangu ewange, naawe olabike ng'olabika olabikako. Ogambye Yesu jangu ewange, ate gweosigala oli mu nviiri ezisiibwamu. Edda tewaaliwo bino biwaani bye mwambala, abantu bayokyanga enviiri. Yokya enviiri bw'oba tolina ssente zinatereeza nviiri, naye tambula ng'olina omusajja gw'oweesa omukisa, kubanga omusajja oyo bw'anaakulaba, Bayibuli egambye nti anaafuna okuganja eri Katonda. Leka kujjanga namagwatalamuza n'ayagala atwale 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 atwale. Bira Mukama engalo ez'amaanyi oba amagezi gazzi.